Oli ku Bokati TV. Lero, encha neruli. Bokati TV. Kwani dizanya tempo ziku Bokati TV wabale kubira ngo tugoberera wabale kutuwachinga. Aba new subscribers tubani dizanya tempo zi akabanga kabadde kanene kuvalwa mukaga nga tetuuliziganya. Nakuwa mando lwalero njagadde kubira mpozi ngate mbakulisa ayo abava mu weekend ya mwempanvu namwe abava mpozi ate mu bikujjuka ebyenja olwo tubakulisa ayo nze sula senyonga katutandike ne mutabani wa Tamale Mirundi Junior kirabika bagudde damu kwano yagudde damu kwano n'omukyala amanyiddwa nga Nalongo Donzera ngono mpozi yaliko omukyala wa Big Eye langa yamuzaalamu omwana omu ne bayawukana bubi nnyo azze akola ebintu bingi nnyo ku mutimbagano yemuzze mulaba yeyambula akola atya byakasembayo okukola byebyeyo okubeera mpozi ngaate yagamba mbu bamubyeko sente zemu bamubyeko dola ze bwe yali mu woteeri emu ne bamubako dola ze kati nno omukyala ono wowulira bino bali mulavu eyakabye nnyo ne mutabani wa Tamale Mirundi abaffe Tamale Mirundi tali mukutambula na kayondo kati oba surprisingly okusinzira ku taata yenno takiinako buzibu era awolereza mutabani we namugamba mwabadde mwagala akisinga embwa mwabadde mwagala be kiki kyakozaawo ekipya wano we bagambira nti omuzadde ayirawo mutabani we oba omwana we omubiri omuzadde kizibu nnyo okuwaayo omwana we waakiri teekawo kikola kyonna ekisoboka n'alaba nga omwana we tebakyogerwako kigambo tazibwako musango takola kitakola ki kati nno njagala nsooke mbawe eddoboozi lino erya Tamale Mirundi byabadde ku interview emu n'agamba nti tekiinaako buzibu kanjiba video nze singo kuika ku Facebook buli omu ayagala obawe comment ku nsonga ya mutabani wo Tamale Junior ali involved era sawa zino yatunda ku mitimbagano kali mubadde mubuuza mubadde mumwagala akisi neda kyembuuze manyitwa nga Donizera nekeki one mubadde mwagala akisi ngembuzi so it's okay for you no, what do you think well has he defied somebody would he be fine singa kwetera omukyala ngo Donzera akana agamba is he talking about marriage is he talking about marriage obuye kizi ata mukubide ku machana ngamba daddy this is primitivity this is pecking the American is call it pecking did you see my tongue inside the woman's mouth dick mwagala be mubadde mwagala mwana nga be ani tejekana mumbulize mwagadde mwagala mwana nga afuke mupi alizoti sifa wamugano gena mustwago ya Bobby Wine kati eno jali agenda yeye yakalide kakati chenkubuza akatu chigale tu chigale kakati abo babiramu bagalachi bagalachi ani bagalachi tu chigale teka munde eyo teka munde eyo bateka iyo kibabiramu have you seen the doctor Mirundi any of the Mirundi doctors conducting himself they can uno kansali mu parliament ya bikola ye mwana omwa abantu abana tunulira nga bamulaba nti ayinza okudda mu bigere ebyo nala okwanga is very knowledgeable bochida mu songa za politics is very knowledgeable eriyo kanso ba kanso bali aba mutani wanga ali mu parliament ya ward drafting amateeka Mirundi abantu basinga kuyita bayinza nkandi mwana wa very polished wali womulala president yemutwala e Scotland nasoma amafuta yosoma amafuta ku irolo Mirundi ne katono omuli ako mwebi two medical doctors ba Mirundi obauli amwebi kati wati banyina ono oli yasoma yasoma psychology no nasoma psychology have you seen my nganaba konga bali bwe bati I not lose credibility as a parent bagirikali kyesi we bali nze nsomesa mu peya peya bakonda kitinga ngoli huyu yagenda wa Bobby Wine heribe bidongo bya bibi ali mukwe anti bo tukano bamutulira ngo mtu ayinzo okudda mu bigere bina dala mu kwana rezinge songa ze twamuchaza kwano juze de enga eyo bwafa tukano yagu kubako oyo bwafana na nabo bali mu katu chigale tu chigale ali mu batu chigale ali mu bateka mu ndeyo chicho ali mu gondi ani abalala bajikona
Jozala wabalala bajikona abalala kwebafira kakati zenyizo kwe unyoyo. Am I surprised? Are you not losing credibility? Why? Which credibility? Has he defied the person? Has he stolen the money? Eyo jebagala omuleksa agende uyo musota kufana webaguzala alimu ba Bobby. Bobby bebo benyini tuchigale tuchigale muchigale agalachi amubuze oya galachi sisi chagala iyi group yao. So you I would be surprised if somebody rings me and tells me that this Mirundi, this man in the parliament, Council Mirundi, has conducted himself for that way. I'll be surprised if one of the doctors, the doctor Mirundis, have conducted a rape in Baba Tenda Buntubulam. I would be surprised if the Mirundi, whom Museven is sponsored to Scotland to study Oyirolo, has conducted himself for that. I would be surprised if any of my daughters, Abasom, one is an agriculturalist, is in Rakai, Yakolejo, there are many Mirundis. Oyafana Nabu. And Abafana and Ambuziza, Bugwabako, the Tabako, Congo, Christine Kumukas. Oh, you. So, Katamuli Mukoko, you Abafana now. Nadiba Dena surprised in Katari Muhebio. Have you had Dala? You have a fan. Yakole imbaga. As you have invested a lot, mubali no, ani kubwa. What future holds? Oyo wapa fana na. Yakole imbaga ni bad black. Nami tu habi uli. Busemaji pati. Mkuru wangu nzisage ndayo. Yakienda ni mkuru wangu. Mayo mkuru wangu. Ababana bamu idako soft sport. Baba mganzi nzindi mukam. Yanga manti wisi kuti. Abadewa ni muga yasijewa. Mie idiru tatini. Idiru tatini. Kati oyo watu wa afanana group jali let him steal money Shiba. Let him defy the person Zeta. Let him fight I will shoot him neyebyo kubera mwebyo kasinopa simi kasinopa biafanana ali wa Bobby Wine omsaine wa kati wa Bobby Wine na ali munyeza nyoka takishinga bakati yakishinja mukadde akishinja wa kuchala ila akishinja bubabera you tell me the other Mirundis Yes, man. So don't you feel to man of the activism? Council Mirundi abadde mu parliament emyaka 10 yabadwa fitingira mateka mu parliament. Babuza baka ba parliament. Some of them don't know him. Wow. I feel a bit disappointed. But I was humiliated. Katusubiye mu bogolera. Bogolera mwana wangu. How long does it take somebody? Ka musajja soma mateka ina masaji ngakatusa mukongolera sit down you chosen I was offended nemuka vayo mbanti bajaje bwe bakolo you are shouting at who otio oyo ye mukuru tamale Mirundi nala byo asajja mivule ngavudde ayogera ebintu ebitajja mu kamwa mu myaka je ebigambo byabadde byabwo munze sijja kuwemula Yebo ama boba amanyire ebintu byokuwemula yomula. Nzinine emyaka gye kati gikuze ndi musajja mukuru sijja kuwemula. Ne yavuddeyo bubi nnyo nayogera ku mutabani wa Tamale Mirundi. Panai. Omukatuli kibwasobya faza si abasobezza. Oba papa si abasobezza. Oba si Yesu yabasobezza. Omusiraamu bwasobya omu si imamu. Si shifukadi sani abasobeza aa oyabera muntu I won't get it but all in all gumbasaje mvula abana wote tumanyi wajibali nerate tumanyi na bichibi bakola wabulale banavaayo kubala ampozinga bala bikatego jja kuswala nnyo wasoka no swalira ku nte simaya mbuzi zo bichibi olunda nga sibibyo nirado damu ne welalisa ku kirale kiralanga nacho si kicho obontegeera Kati omwana wali ali above 18 alina kukola bibye nga bye obulamu bwa tata yabuvamu ne tata namuvamu oba okitegeera kati tata tamuyina akonye buvunaanyizibwa omwana kati sali alimu yesalirawo ye nga ye tubalabye bangi abaana abamu bali baganza baana bannaabwe bafaanaganya ekikula oba ontegeera muwala ku muwala mulenzi ku mulenzi Tubala yebanji nyo. Ngavude mfamili zeze jaulu. So kati ono wabanga yafunye omuntu amusinga ku miaka. Ekyo si kipya. Tubirabye bingi nyo.
atete bitandise ku mulembe gwaffe n'emirembe egiweddewo eba egivuddewo gibaddenga gibikola kwekwava n'akayimba ka Firigo Band kati kalinza okuba kali 20 years plus ekinjagaze kadde lwakulya mugoyu ekinjagaze kadde lwakulya mawulu n'okulya omugoyu sijja kubeera mpozi ngate nsukawo waneeno mbagaliza okubeera mpozi ngate musiba bulungi mumere bulungi mwera batemuva ku Bokati TV. Bokati TV, lero, enchia, naruli, Bokati TV.